maze wano emyaka mu kibanja kyange emyaka na 34. Natandika okulima ekibanja ekyo nga nyina emyaka 15. Era okusoma kwange tekwali kuwanvu olw'ensonga nti we nali nfunye ekibanja kyali kiraga nti maaso kijja kunnyamba. Naye neewuunya omwaka guno abakulu baava gye baava ne bajja baŋŋamba nti ekibanja ekyo kikugiddwako. Naye nakyewuunya bwewuunya okulaba nga baŋŋamba nti ekibanja kiguliddwa n'abantu mugenda kuvaako. Nze ne mbagamba nti siyinza kuva ku kibanja kyange kubanga we nkulidde, we nzalidde abaana bange. Kakati nanyini taba naleta guleda era nagenda okuvaeyo zaffe okutuuka munakani nga guleda zirimu guleda 5 zona zisinda kibanja era zizatandikira ku kibanja kyange era ebintu byange baabitwala mpitawo buyisi naye ntunulira ntuuka ne ku kibanja kyange ne mpula nanjagala kukaaba amaziga. Nibatekawo n'abasirikale nga tebatukkiriza kugenda mu bibanja byaffe. Bugagga bwa kika ky'o. Obutonde babwonoona. Situcha ina nkula kula noyo nafenga aba sisi laba tugo. Bunga bakola obi yao, wasimba obi nazi. Tuli enaku nene nyonyo fenga aba sisi. Era njagala ne bomu naba mubuziza wano mukalangala. Ne mubuza aba sisi aba singa obungi. Nambe singa batono nya abaganyuddwa mu kintu binazi. Nefa abantu abasinga fena tubonabona bwonyi bwonyi. Wanga buluwa bantu mutaka asinge kutunda kitundu kye atunda butunzi mwabaliko tabalumirirwa mvuye ku mugenda ne munonya nige mulaga temulabayo neinga si wanu butuna banga situfunye buyambi. Abasese tugenda kubeera nga n'ensi yaffe ejja kusaanawo nti abo baali basese naye nga omuntu omusese tewali wabula abantu abagwira be bagenda okuba nti kalangala akulaakulanye ku lwaba abazzi so si kuffe kuwandiwadde weekulaakulanyiza kibanja bakikugyeko n'enkulaakulanya gy'otaddemu naye bagisaanyizaawo kati ffe twebuuza tukole ki. Oba bakulaakulanyiza wamu ebyaffe batukulaakulanye naye nga naffe weetuli naffe nga tuli mu nkulaakulana naye so si kujja obujja olinagamba nti genda